kye tuzze tubagamba wano tubadde twogera ku kapo yono simanyi aputopu posi ne mukazi we nga muloza tetubagala naye kati tuwabazize mukwano ne bwe muneeyambula ne mujja nga muli bwereere tetubazzaako mukono twagala tubalage nti mukadde association bwekuzireebe kuzize bwesalawo okukuwa platform ejikuwa ne bwe munajja nga muli bwereere ne bwe munaakola bikimbu tuboogereko mukwano tetubazzaako mukono tetubazzaako mukono kiriza omusajja akujolongole ajeyo audio zonti wateeka obuweta wansi oswale amalaga mbe nti akwagalako suso oswale omale osinika ebinyombo ojja kulumya bantu mbwobalage ng'omusajja okyali naye tokyakola makulu kati twagala okwogera ku kapo nga zikola amakulu mukwana ne bw'onoggyayo obusolo n'obutukubirawo tetukuzzaako mukono bwe nziragamu ne nkwogerako omanyanga nti nafa n'enzuukira oba nagwako mu ttooyi tokyakola makulu tochakola byonna mubikole mwekozaako zambu mwekisinga mbu mwewewe tate bibanyumira mwebampi mwe mulabika obubirwa firuta mwe mwambala obugoyi obukadde kati nze nzire ku kafe yambala obugoyi obukadde mwera njiddako mukwano sibazaako mukono ndi kumuna na Derick awo wetuli yes era mumenabadde bakuba bu screenshot mulaba omukono guno gwa kutopu bosi yabadde ne buleka nga bekutemundaga essaawa ezalayisi nayo njikolereko video namba muguno omukono gwaputopu n'ebyebisaawo ebyabadokolo bye balonda ku street temuddamu nakunjasanira you guys nza buli kyenkola mba nkibaze njogera ku kapo ng'ekyalina amakulu kasitefuuka useless mba sirina kye njigamba kati eyo useless kapo beswaziza swaziza dda bayina ebyuma wansi akutopu bosi anyiga akasolo kajjudde ebiwundu kubanga afumita ku kyuma kati mbwera nange nzireko eyo kapo nziremu njogereko najogerako mu kiseera kati eri useless tuli ku ya Derick ne muna engeri gye beekyayeemu kati nzizeeyo ku mulamwa anti bakasavu kanyama manya njja kumala eno live mujje mu inbox nga toyogedde ku bannamukadde b'ekkoleya oluwomba mazzi okitegedde oluwomba mazzi sibazaako ngalo tusimbudde munnaye ng'abantu badda kuno batuvuma abaana bali ku ggulu ly'okunsi kati era ng'omukazi akalogo yakolerera omusajja Derick wamulabanga nga Derick akola vidiyo ali ku street mwe mukimanyi nti engoye z'abasajja ziri expensive mwe mukimanyi nti engoye z'abasajja za bbeeyi okusinga ez'abakazi njagala mugamba ababitegeera abambazi nti ye mmwe bakadaama tonnayiga kugula ku lugoye lwa bbeeyi sirika tokomentinga njogera ku bakazi abambazi abagulira ne ku babba baabwe engoye abakimanyi nti olugoye lw'omusajja tomala gasinika mannyo naye Derick yayambalanga essaati gye bayita essaati nayambala engatto gye bayita engatto nayambala jjiini n'ogenda omubalanga ali mukakadde kamu akatadde ku mubiri nasaako essaawa nga Derick ali mu miliyoni emu kitundu just nga olugoye lwamala taluddamu nga Derick olugoye lwamala taluddamu naye nga muna bano banne bigurupu byeyafuneyo bannaki bamulondera obugoye ne bamuwa yenna n'ateekamu n'ebbeere ng'olaba ewandibadde ebbeere wakutte mu nkwawa kitegeeza olugoye bamuwadde luwe si lulwe engoye z'abakazi za layisi nnyo naye ne tugamba engoye za layisi n'ombeera nga tosobola nagulira mukazi ngoye naye nga gw'oyambala anoonekaanekana genda ofollowinge vidiyo za Derick nga bakatuuka euk ennyambala gye yeyambala ng'olabe n'eya muna ng'ate Derick yali talina pulatifoomu nga muna yalina pulatifoomu buli kirungi kyonna ekyajjamu aka akaseera olunaku Derick lwe yamiitinga muna byonna ebirungi byajjanga lwa mwana muwala si lwa mulenzi kino mugaane mukikkirize mufuke mu ngoye Derick akimanyi bulungi nnyo yali talina lugendo ng'ensi yamukwatako buli kirungi kyayina muna sawa zino ne wana bayeebaka ku mukazi ng'ayina golodi mu kasolo muna maanyi ga muna na pulatifoomu ye oba onfuna naye mmwe olw'okuba mwe babakwana omusajja wajja n'akugamba iraviyu n'odduka n'omupositinga n'oggyayo leka omusajja akupositinge tusiiba tubibagamba mwe mugamba mbu twawuba fe tuyina abatukwanaeyo mu bubokisi batufiirako naye nzenze nti ate nze era mbasaasira kubanga nze ndi mawubi ogenda kuŋŋamba kike sitawuliranga mpozi kyoyinza okuŋŋamba kye sitawuliranga ne nkupositinga gwe toŋŋambako nti jasi hawayu good morning tobuuza buuza timu mobile number mobile money ereeta mannya ki nga kuweteekako ssente sirika mukwano ojja kunsuza seebase njja natandika okuba obufaananyi nga tuli mu kwegadanga naye bino I love you you look beautiful toyina kyoŋŋamba toyina kyoŋŋamba ne bw'onompaana
nebyenkana eggulu toyina kyo ngamba.